إن الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد أما تندقوا النام الجفو أقتلي مكين ديفو النا قال الله سبحانه وتعالى ومتونزي ومرابيزي وفي ومقومي وفي أتوا غالينيو كسنغا فنغا وتوي يغالا era gotusaba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga atuyambako kubitulemeredde nebi ati betusubira nti tubisobola era Allah subhanahu wa ta'ala abirenga atuyambako solo kutuka maso genga tuli mbantu abasemeddwa sanyuse nyo kubala babaganda bange banyinaze bakadde baffe bawala bange mwananchi sanyuse balaba kumukutu guno ogwekitiibwa ogukola omulimu gw'okusaasaanya daawa abasinga obungi buli lwe bandaba bagandise kati nakano ajja atuuse n'obufumbo mbutuufu nze nvugira awo newankubadde nti emisomo emirala ngisomesa naye buli lwe tubeerako ku platforms nga zino twagala nnyo okutunula ku mbeera y'obufumbo lwaki ti obufumbo yeddiini era gajjaliddwa ennyo obufumbo yeddiini era gajjaliddwa ennyo awamu n'ekyo nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba nti azziwaji nisful iman yagamba nti omuntu okuwasa n'abeera mufumbo ku ddiini ye aba alinako ebitundu ataano ku kikumi naye ojja kusanga ng'abantu bangi ekyo tebakirowooza nti ku ddiini ye omuntu yonna gy'alina egenda okumukumaakuma oba egenda omuyambako okuyingira ejjana erina bwe beetambulira ku bitundu kikumi obufumbo buyinako ataano bufumbo bwokka ataano ebitundu ebisigadde kusaala kusiiba kukola hijja kusaddaaka ebyo byonna byonna tubikolera ku ataano agasigadde wa ama obufumbo bwokka tubukolera ku bitundu ataano kyolaba nti obufumbo buzitowa nnyo mu maaso ga Allah subhanahu wataala era omuntu yenna afa nga si mufumbo malayika maiti ye ebeera nswavu nnyo mu maaso ga Allah ebeera nswavu mu maaso ga bamalayika awamu n'ekyo nga ne mu bantu abeera nswavu babuza omusajja afudde mufu nti asi mufumbo yii bannange omukyala afudde si mufumbo nti asi mufumbo yii omulambo ogwo guba muswavu lwaki tebalina gwe bakubagiza tebalina gwe banakuwalirako ti maama alese obwana maama alese nnamwandu tebalina gwe bakuweera kitiibwa mayitiyo tebalina gwe bagiweera kitiibwa n'olwekyo Allah subhanahu wataala kyeyava agamba ng'atandisa essuula tugye bayita nisa ya ayuha nnaasu abange mmwe abantu ittaku rabbakum muti Allah omulezi wammwe ebiseera ebisinga obungi Allah subhanahu wataala bw'aba ayogera mu Quran nga meseji egenda kubuna abantu bonna tatera kukozesa ladhina amanu kimu tatera kukozesa Allah ebiseera ebisinga obungi akozesa rabbakum lwaki nti abantu bonna bakimanyi nti omulezi waabwe ye Allah newankubadde nti webituuka mu kumusinza baawukana betuuka baga nti Allah tumwawule ku birala tebakkiriza naye bonna bakakasa nti omulezi waabwe ye Allah nolwekyo Allah subhanahu wataala aga nti ya ayuha nnaasu ttaku rabbakum abange mmwe abantu mutye omulezi wammwe nga mukola byayagala nga muleka byatayagala naye yagamba lwaki alladhi khalaqakum oyo Allah subhanahu wataala yabatonda ng'abajja min nafsi wahida mu musajja omu alladhi khalaqakum min nafsi wahida eyabatonda Allah ng'abajja mu musajja omu oba mu mwoyo gumu ye Adamu tewaliyo batulaba atakakasa nti yava mu Adamu fena tugamba ntuli baana baani Adamu katuna naga nti naye omusajja oyo Adamu enamala omutonda khalaka miniha muye mwennyini mwenajja zaujaha
mwe najja mukyala bimana nti omusajja ono omu yamala okubaawo ekiseera Allah kye yayagala yatuuka ekiseera muye mwennyini najjamu mukwano gwe gw'anaabeera naye kubanga ekigambo zawuju bulijjo kitegeeza okugatta ebibiri ne bifuuka kimu ne beera peya naye Allah gano wakhalaka minha zawujaha bwe namala okutonda Adamu namuggiramu oba namuggya muye mwennyini ne nzijjamu mukwano gwe oluvannyuma wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa oluvannyuma ne nzijja mu bombiri abasajja bangi n'abakyala bakimaana ne tusaasaana tusobole okufumbiriganwa mu mbeera endala ekwata efaanagana bw'etyo naye kino baganda baffe abatulaba bwe muba mutunuulidde aya ne mugyetegereza katonda bannange yali asobola okutonda Adamu n'amuteeka wali n'amala n'atonda Hawa naye n'amuteeka wali naye mu bikulu ennyo Katonda bye yagenderera okuddira Adamu ono n'amuggya mu mubiri gwe mwennyini n'aggyamu omukyalo ono kyali kitegeeza nti omwami n'omukyala balina kubeera wamu bweba ti buli omu yava mu munne kitegeeza nti ekitundu ku nnyama eyo bweba nkovu ebwalibaawo enkovu eneebaawo kitegeeza nti omwami olwafuna omukyala kitegeeza nti awuzibikidde ekiwundu kiri mwe baamuggya era ekirala aba akyagala nnyo gwe tulaba ng'olina ekyakubulako olowooza bw'okiraba tekikusanyusa nabwekityo nno Allah subhanahu wataala yagamba nti najjamu Adamu ne nzijjamu mukyala we nga kitegeeza ki ti Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali atonda abantu bano abafumba banaabeera ku nsi ababiri yayagala buli omu amuggye mu munne lwaki basobole okuwangaala nga buli omu alina ekimufoosi ng'okwagala munne omukyala alina ekimufoosi olaba nabbi sallallahu alayhi wa sallam yateekawo hadithi mpitirivu mpitirivu hadithi ezisuubiza omuliro ezisuubiza ebibonerezo omukyala senga aba ajemedde omwami we n'atamuyisa bulungi era omukyala nguwonera bbaawe byampaka okumuyisa obulungi obutakyaza bantu batayagala ebyona byona bamulagira biki wa ama Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatuuka ku kyokubeera nti omusajja ayagala omukyala Mungu yagamba tizuyinatonde bwabwe mu musaayi gwabwe mu nnyama mu mubiri mu bwongo mu muli musuwa yagamba nti okwagala abasajja kubasinga okwagala wansi w'enjuba wano ng'oku kuba bakwagala ne kubakuulamu n'emitima yagamba nti mina nisai yagamba nti ebirungo byonna ebisika obwongo bw'omusajja n'ekitiibwa ky'omusajja n'amaanyi g'omusajja n'oba ayina irimu oba afaanana atya oba wamaanyi mukambwe ng'empologoma alaga nti ebyo byonna nabissa mu mukyala era ky'olaba nti omukyala bw'aba tasaasidde oba oluvannyuma lwa Allah mukyala ono okumugondeza omwami biyinza okuba ebizibu mu bufumbo era ojja kutunuulira nga bwe tutunuulira domestic violence zino ze twogerako ojja kwesanga ng'ezisinga obungi zitandikira ku bakyala lwaki nti alimu ekirungu Katonda kye yamussaamu nga kitabangula obwongo bw'omusajja ono bwonna ne kibuvuunikavuunika n'amukola ky'ayagala n'olwekyo abaganda baffe batuwuliriza lwaliro twagadde twogere ku buvunaanyizibwa bwaffe omukyala Katonda yakukwasa ki ku mwami wo n'ebimwetoolodde omwami Allah yakukwasa ki ku mukyala wo n'ebimwetoolodde nabiki ebinaazuuka oluvannyuma lw'ebyo n'olwekyo nti abantu singa tunaaba tusobodde okutegeera olugendo lw'obufumbo engeri gye tulutambulamu omwami tunulamu nga bwe wategeka n'olaba omukyala otandise ku lugendo olwo n'omufuna bwewamala omufuna n'omubuuza gye bamuzaala naye n'omanyaayo bwewamala okumanya gye bamuzaala n'oteekateeka okugendayo muno nayo mwena abaakola obulungi n'ogamba nti omukyala ono bateekwa buteekwa kumumpa si kumusangamu kuwa ne munyakula sikumusangamu kuba ne munyakula naye nteekwa okuba nga nyina gye ŋŋenda okukola ki kyekiri Allah subhanahu wa ta'ala kye yagamba nti ebyo okwagala kwonna okwe natonda omusajja nakumuteekamu ng'alina okwagala omukyala ono nga
Echo tuchita tabiia ene wafe. Kya mububumbwa. Wa ama omukyalo okwagala omusajja kya kukaka. Nga bw'olaba olwaleero. Ebyo ebintu biri bibiri okwagala okwo kwa mirundi ebiri. Okwagala kw'omuzadde kwayagala omwana kwa mububumbwa. Wa ama okwagala kw'omwana kwayagala omuzadde kwa kukaka. Tulaba Allah subhanahu wa ta'ala yagandi waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil walidayni ihsan. Allah bwati bwe yasalawo n'alagira ky'oluvannyuma lw'okumusinza Allah yisa bulungi mukaddewo. Naye teriiyo aya gye yagamba mwazadde nti yisa bulungi omwana, lwaki? Kya mububumbwa omuzadde okwagala omwana we, oba muyaaye, oba mubbi, oba fanana atya, ebiruma omwana we binakuwaza omwana omuzadde bimunakuwaza. Wa ama omwana ebiruma muzadde we, omwana biyinza obutamuluma, bamukakabikake, bamujjukiza bujjukiza. Muwe kino byonna nabbi n'abiteekako n'ebibonerezo. Allah subhanahu wa ta'ala n'abiteekako n'ebibonerezo. Lwaki? Ti okwagala omwana kwayagala omuzadde kwakulagira, wa ama omuzadde okwagala kwayagala omwana kwa butonde. Kyekyo kikyuso kizze ku musajja, njagala gy'ayagalamu mukyala we ya butonde, mukyala njagala ayagala musajja yakulagira. N'olwekyo awateekeddwa okubeerawo embiro, waliwo emisinde. Waliwo emisinde. Sajja akwagala nnyo ate gumulaga tomuliiko. Alina by'ayagala, okwata kino, odda ku kino, odda ku kiri, tugenda okumaliriza nga buli omu tafunye ky'ateekeddwa kufuna mu munne. Kwe kwawukana kuno kw'olaba, okwettiŋŋana, okukola buli kimu, lwaki? Ti omuntu tatutte buvunaanyizibwa kutegeera. N'olwekyo twagadde olwaleero tutunuulire ku buvunaanyizibwa oba abafumbo bano ababiri buli omu Allah bwe yamukwasa. Abutuukiriza atya? Otuukiriza otya omwami? Katonda bye yakulagira okunkolera obimanyi? Kimu. Obikola? Kale obimanyi obikola? Kyakubiri. Ekyokusatu oba tobikola, lwaki tobikola? Ekyokuna obikolera ani? Kubanga bw'omala okumanya nti nno omukyalo ono Allah yamunkwasa, nga aya wetugisoma era gye tusinga oba oliawo n'abasajja okwagala ennyo, awamu n'ekyo nga yerimu obuvunaanyizibwa bwonna Allah subhanahu wa ta'ala bwe yateeka mu musajja. Allah subhanahu wa ta'ala aya gye yagamba nti arrijalu qawwamuna ala nisa'i, nti mu nteekateeka yange gye nteeseteeseemu ensi eno, obuvunaanyizibwa bwonna obw'okulembera, obw'okulabirira, obw'okuyimirizaawo omukyala bwonna mbutadde ku musajja, mbumutisse. Olwaleero twabadde mukulayiza ba ministers ab'enjawulo. Abakyala tubayozaayoza okutuuka ku bwa ministers, ate tubasaba mutuukirize, kuba omukyala bw'atuukiriza atuukiriza tafaanana musajja. Kuba omukyala talina bimuwugula nga musajja, newankubadde nti omukyala anyiiga mangu n'akola ki, naye baba bakozi tubasabira mubeere bakyala bakozi. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali atonda gwe omusajja, yakuwa ebikuyambako byonna okutuukiriza aya eyo. Lwaki? Yagandi arrijalu qawwamuna ala nisa, buvunaanyizibwa bwonna obuyimirizawo omukyalo okuva ku kisooka paka ku kisembayo, mbutisse musajja. N'agamba lwa nsonga zino wammanga, ekisooka olw'ebyo bye muwadde omusajja. Ekisooka ya nannyini ssente yakola. Bw'aba yakola kitegeeza yalina okuwaayo. Ekyokubiri oba ekyokusatu, omusajja ono omukyala ne bw'oba omulabye nga nze olwaliro shekati nakanwa yo nga njala kuwasa mu bukulu bwange muno, era munnange enzira ye waffe nonno nayo, sawa ataata wange gye oba n'ateekako n'okusaba oba n'ateekako endagiro nti buli musajja yenna, nabbi yatugamba abantu babika bisatu, Allah subhanahu wa ta'ala abakuuma nnyo okusinga abantu abalala bonna. Naye mu byo ye mwami afuluma awaka we n'agenda akola, n'atoola salaamu n'agenda akola ng'agenze kunoonyeza bantu be babe bulungi bafune ebyetaago, abeere nga tebanakuwazibwa tebajulirira. Nabbi yagamba nti yabeera mbuleese obulamu ne buwangala bwe butyo singa omwami atuukiriza ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kye yamugamba nti arrijalu qawwamuna ala nisa, abasajja balina obuvunaanyizibwa okuyimirizaawo abakyala mu mbeera yonna. Mukyala we alwadde, buvunaanyizibwa bwo.
Chala wazado mwana, buvunanyizibwa abo okulabirira omwana, nabo n'omukyala amukuzaalidde. Byonna ebyo Allah yabikutika subhanahu wa ta'ala. Omukyala ono ayambadde atya buvunanyizibwa bwa mwami, alidde emmere gy'ayagala. Si kuganiza enjagala kawunga ze nnina. Abantu bagende bannange mujje, katuli mbiseera bino bya lockdown. Aba following Facebook yange. Twabadde ne Muganda Farida Kibowa. N'agamba tosaba mwami by'atasobola saawa eno. Omwami obusiraamu bw'okugamba yogera n'abantu bo bagabe bannange salaamu aleikum alaikum salaamu bama mujje mutuule tuule wano ekisooka tusabe ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mbeera gye tulimu si nnungi. Okiwulidde? Ekyokubiri bannange nti tubadde tuli amatooke n'ennyama naye kaakati bwe tuli wano mulaba si kyakola naye tujja kulya kawunga. Allah wanaba atusaasidde. Embeera neddayo nga tuddayo ku mbeera yaffe ennungi. Mukitegedde nti ye abaana nga bakitegeera, maama ng'akitegeera, tekikugaana kudda mu kisenge n'oyongera omunnyonnyola kubanga abakyala bammwe banjawulo. Mulimu ategeera amangu, mulimu alwawo okutegeera, mulimu ategeera naga nti sibitegeere naye ng'abikoze ki? Mukama wange nsaba ongondeze abantu bange basiime kye mbawadde. Bw'onooba ekyo tokikoze, obufumbo obugenda kukalubiza. Naddala mu kaseera kano ke tulimu akazibu ennyo, ugenda kubeerera buzibu. Ojja kwagala okufuluma awaka nga bagambye teri kutambula. Luli obadde onyumya, n'olwa mu ddalasa ku muzikiti, n'olwa wa muganda ogindi, n'olwa mu dduuka, olwaleero w'oli lunaku lulambo kuva ku makya paka kiro. Bw'onootambulatambulako ku kyalo essaawa ezinaaweeremu nga bagamba odde yeeka. Okiwulidde? N'olwekyo ono mukwano gwo Allah gwe yakuggya mu mubiri gwo okubeera naye obulungi olina okunnyonnyola kubanga obufumbo ibada. Fumbo ibada nkulu nnyo newankubadde nti abasinga obungi tukisembyayo. Naye gwe tunuulira oluvannyuma lwa Allah subhanahu wa ta'ala okulonda Adamu n'amuteeka wali, ekyokwawula Allah ku Adamu ekyo kyali otomatiki kubanga tewali wasinzibwa mulalo kujjako Allah. Allah jibada jiyazaako okuwa abaddu abo ababiri. Ojiyazaako okuwa omuddu oyo Adamu yamuwa mukyala. Bwe yamala omuwa omukyala n'amulagira by'ateekeddwa okukola. Yamugamba ya Adamu iskunu anta wazawujuka aljanna. Adamu muwangaali wano ne mukyalawo naye akaseera ke n'ayagala mubeere wano. Wakula minha ragadan haitu shi'tuma, mulye. Mulye munywe buli kye mwagala mu wano we muli. Nebi yabagana na abibagana. Naye olaba nti Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali abalagira yabalagira bombi. Mwami naki? Era yamugamba nti zawujuka, ono mukyalawo mukufumbiza. Beera naye. Era Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti yafumbiza Adamu n'amufumbiza Hawa, obuyinza yamala Allah subhanahu wa ta'ala okuba nti tuzaala n'abuwa bazadde baani, kitegeeza nti omuzadde yakulinako obuvunaanyizibwa obukugaba ew'omwami wo. Naye ebyo byonna byonna nga bwe tubiraba, Allah subhanahu wa ta'ala yatambuza Adamu ne batambula olugendo lwabwe olw'obufumbo, baazaala baakola batya era balina ng'obutategeeragana ng'abatonde. Naye olwokuba nti bali baalina oda ng'eva waggulu, era Allah subhanahu wa ta'ala yalagiranga nti Adamu kino ky'okoze kikyamu, mukyala omukoze bwemukole bwoti, tolaba olunaku olwo baasisinkana baayomba ng'era abafumbo bwe muyomba. Baayombamu, yamala okuyombamu walese bino gwankoleza kino n'okolera kino, n'amugamba kati ate weerabire nti Allah agera. Mukaseera ako baayagala batambule, omwami anyiiga atambule akole ki? N'omukyala naga nange nja kuddayo gye nva. Kati akaseera akaali awo Allah agamba Adamu nti Adamu yangu wa mangu, ono n'omukyala oyo nga tanagenda wala kaanaagende wala nja mukubuza paka kiyama, tojja kuddayo mulaba omunoonye paka. Adamu yakubirira misinde n'agamba Hawa jangu tutegeeragane. Omuno tuyigamu ebintu bingi. Olw'okuba omwami ono omukyala ono yava mu mubiri gwo, olina okusala amagezi gonna agasoboka okulaba nti omuzza. Buli konna akabagagizeegize ye kawaama eyo Allah gye yayogera. Ti abakyala babeera n'obubatagalako ng'abantu, obwongo bukyuka mangu, n'anyiiga n'atabuka. Naye obuvunaanyizibwa bw'okumuzza n'okumuddaabiriza mu ngeri yonna esoboka bubeera bubwo gw'omwami. Era bw'atyo Adamu yazza mukyala we ne bategeeragana ne batandika olugendo lwabwe, ne bakola ki? Ne bawangaala paka gye byaggweera. Nabwe kityo omwami oluvannyuma lw'okuliisa omukyala n'omwambaza akagoye akalungi, bannange togula kutiya
Tuloko baba tugamba mchala mbalo gugoye gugumu nyogo. Gulo lugoye ngomchala jadwa mbala. Kubanga bono gulalo atayambali je mitawana jigendo kuva waka. Echo kimwe kyokubiri mukawama kye tuyigamu abaami kyoyina okumanyamu. Kimukyala w'ono anyiga nnyo, wantondo nnyo, alina embeera ze ng'omuntu, naye gwe ng'omwami osaze magezi ki okulaba nti omukyala ono by'omuteekamu oba by'oyagala omuyingizaamu omuggyemu ebikyamu by'alina okozesezza amagezi n'obukodyo n'obuntu bulamu obusembayo okulaba nti mukyala w'akyuka. Numa nti mukyala nga bw'onkozesa amaanyi amangi takola, naye we mangi ogedde mu mpola mpola asobola okukola kye njagala. Kola ekyo. Naye abambi bangi akambuwala n'atabuka, ekivaamu n'omukyala naye n'atabuka nga mwawukana mu bintu ebitalinaamu makulu. N'olwekyo eyo kawaamu omwami olina ogimanya. Mu kawaamu era muno omwami ky'olina okumanya nti omukyala yadde alina ssente ze, buvunaanyizibwa bwo okukuuma ssente y'omukyala eyo. Bw'onooba tokumye ssente ya mukyala wo, obutabanguko tebujja kuva kugwa mu maka. Kati olwaleero mulaba tuli mu lockdown muno. Mukyala wo oluusi yanyusa alina akasente ke. Naye omwami okanya kuyomba z'otereka zaaki, temwagala kola, abalala bazibba bubbi. Mukyala akusabeeza emmere otoola muzize, akusaba enva otoola kuzize. Omukazi watagenda okufunayo mu kabokisi nga ssente ziweddemu. N'agamba tatasobola ssente zange, mbadde temulya. Nze nazeewola wayagala ngende nzibe nga ssente ziri mu nju, saakukkiriza okukola wano. Obutabanguko nga butandika. Naye tuula ne mukyala omugaye nti mukama waffe, essaawa eno gwe Khadija, ffe bwe tutera okweyita bwetyo n'omwami wange, gwe Khadija. Kati mukyala Khadija mune mbadde nsaba. Lwaki tweyita Khadija? Nti omukyala Khadija yayamba nnyo Nabbi Swalla Sallam, kiseera Nabbi we yali yeetaagira ennyo ssente n'okumubudaabuda, byombi Khadija yabikola. N'olwekyo kozesa ebigambo ebiyamba omukyala wo okukkiriza nti okakasa nti kyalina akirina. Okiwulidde? N'olwekyo tugezaako okulaba nti tulongoosa, tutereeza amaka gaffe mu lockdown ono gwe tulimu, nga tukola tutya? Nga tukkiriziganya. Mukyala y'alina ssente. Kale kkiriza akuwole paka lockdown lwanaggwa, ate kakasa nti ojja mmusasula. Naye abaami bangi bwe tubawola temusasula, olwo nalwo ne lubeera lutalo, ne tuyombera ekyo. Nakuwola n'otakola ki? Mukyala wo olwaleero mu COVID muno naye akwekwasizza, agamba sizirina wano wakuwa ssente zange, nti wakuwa wano kubanja ataano, kubanja abiri, kubanja asatu. N'olwekyo mu kawaamu mulimu okubeera ng'omwami okuuma ssente ya mukyala wo. Baapa zidibuda muyambeko, muganyira maswabula. Obusente buno nga bw'obufunye tusobola okugulamu akayumba akawedde, ntuteekamu abapangisa. Oo nti ye, ssente zino tusobola okukolamu ekintu gundi, ssente ze ne zibeera nga tezoonoonese. Lwaki? Nti ebbanga ly'omala ng'okumye ssente lya mukyala wo oba okuumye zizo n'abaana bo, kuba omukyala ntalina walagi agenda kukola ki? Mukawaamu endala bassebo gye mulina okumanya kwe kukuuma omukyala n'emikwano gye. Mukyala wo mukuume n'emikwano gye. Kiba kya bulyazaamaanya nnyo omwami okwagala mukwano gwa mukyala wo mu mbeera etali ya bufumbo naye mu mbeera ey'obwenzi. Kuba bweba ya bufumbo ekyo kirala, kirala newankubadde kinene naye kirala. Osobola okumuwasa n'omuwasa nga yamukutendera ebitende ebirungi n'omwegomba, naye okumwendako oba olyazaamanyiza mukyala we era tuba tumukuumidde mikwano gye. Mu kawaamu eyo omukyala ono oteekwa okubeera ng'omukuumira enganda ze, famire ze. Famire ziyinza okuba nga si nnungi, omukyala gy'omujja nga famire si nnungi, naye jjukira ye famire ye. Kati tusala magezi ki? Nti gwe oba mwami mulungi, sooka okole omukwano ku famire eyo etali nnungi. Oba oliawo eneeba ennungi ku lulwo, Allah n'ayisiza ku gwe famire n'ekola ki? Naye munnange si kya bwenkanya mu bufumbo. Mu bivunaana omusajja by'oteeka okutunuulira ku mukyala wa gye tuyita kawaamu, okuddira mukyala ono omuwasa n'omugobako ab'enganda ze bonna, n'omuga abaganda bo saagala wano n'omu, bambala mmini, basiba ebiviiri, banyokote bamwe ebirevu, banyoko bakola kino, saagala wano bantu boonoonefu mu maka gange. Nedda, bw'obanga gwe dokita, gwe polofeesa, gwe musawo, ayina ilimu, abantu bali balwadde.
Urusi ba abamu basanyuka no kusanyuka nti amuganda afena musajja munadini katugende yo ngabakwagala mu dini eyo kijja kuba kya bulabo omusawo gobo omulwadde ngo yagala abalamu kijja kuba kya bulabe nolwekyo mukawamu omwami gyoyina okukola yamba ku mukyalo yo ne famire ye balamu bo bambala bubi baze uwo olowooza lwaki baze uwo ne batagenda wa balala baagale wa mulamu ayina eddiini ne banyazaala ne sazaala bawula nti muwala waabwe oba abaana baabwe bakyadde wa muganda waabwe waseeka basanyuka lwaki sheikh ono ajja kubawaayo ka lekitya abagale bakyala bange mwebale naye munnange mukyala wange kino jambala bulungi kano tukakola bwe tutyo siramu tebukkiriza kino siramu mu mbeera nga ya mirembe si yakubagobaganya omukyala ono ajja kufuna amaanyi n'ekirala okumuyambako obutayagala baganda be nolwekyo naye eyitibwa kawaamu omusajja gy'alina okubeera nga akolera mukyala we era omwami mu kawaamu gye tulaba omusajja gy'alina okubeera ng'ayambaku mukyala we okubeera nti amuyambako mu kugunjula abaana basajja mulekera nnyo abaana abakyala ne mbalekera nnyo abaana naye fe abakyala omulimu gwaffe omulimu gwaffe Allah yatuguwa kuwetikka lubuto lwo kuzaala mwana wo bwe mmala okuzaala omwana ebisigadde tubigabana mu kugunjula omwana yamba ku mukyala sawa ano mukyala wamuwasa ayina abaana be muyambeko ku baana baabo kuba bafuuse baana bo eyo naye beera kawamu nabimaana nti omugumiza omujjuza era omuwadde ekitiibwa nolwekyo abaami be tugezaako okulaba nga tubikuuma mu bufumbo buno bamu bakyala bammwe emikwano gyabwe balina emikwano gy'abasajja n'egy'abakyala bannange toyinza kubeera mu bulamu bwa nsi eno ng'oli musajja nonga tojja kuba na mikwano gy'abasajja bokka kizibu bw'onooba mukyala tojja kubeera na mikwano gy'abakyala bokka era ojja kufuna emikwano gy'abasajja naye mukyala w'ono omuyambi otya okuuma emikwano egyo nga tebagenze mu bikolwa bya bwenzi naye nga basigadde n'emikwano kuba olusayinza okuba nga basuubuligana bakolagana mu mbeera ey'enjawulo basajja balongoosa naye eriyo omwami nga takkiriza kigere kiyitibwa kya musajja kusala mu lujjalo kibeera kirungi naye oyinza okwesanga mujja kuvaamu emitawaana mingi mukyala amukubidde essimu musajja n'oyomba saala kumanyira essimu n'ozaasa buli naku ogula mpya sooka omuwa obudde ayibadde ayogera naani babadde bagamba ki bakolagana batya muyambeko omusajja ono bwana bamwononefu ate bwona omufuula mukwano gwo ajja kuba talina watandikira kwongerayo maaso nabuki nabwononefu n'olwekyo bassebo ezo ze zimu ku kawaamu omukyala zalina okubeera maanya omusajja zalina okubeera nga atuukiriza eri mukyala we mu kawaamu endala nga yesembayo nga nkulu nnyo ku basajja mulina okutwagala bannange mutwagale nno mutwagale n'ebya ddala oba tuli babiri oba tuli bana buli muntu nze nkakasa alina ekifo kye mutima gwo buli muntu muwe ekifo kyakituulemu mutwagale okutwagala tukyagala nnyo kitunyumira mu mbeera yonna mutwagale bwe mumala okutwagala mutuyambe ku nsobi zonna zetugwamu mu butanwa ate muzituyambeko mu ngeri esinga okuba ennungi mu kutwagala tulina akajanja kaffe nze nakanwa ginyina akajanja kange kenjagala nkukolere nenneekozaakoza nyambe akajanja kange ako konna konna nga bwenkaleese kasitakatabaamu haramu nyambe okeetikke oba kanyambe okantikkule naye omukyala musajja n'okumawawaka omwami ono oyagala omuwahaga n'akola ati atekayokaggaadi ng'omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yabanga akomaweeka yaweerezanga omuggo yaweerezanga ekintu kyonna aisha n'ateekateeka omuswaki wali omubaka olwaddanga n'asenya gwolooza aisha yateekateekanga omuswaki nga yetasenyezza n'asenya olwamalanga okusenya omubaka olwatuukanga namuwahaaga n'amunywegera ne bavaawo n'agendamuwa bye yamutegekedde naye bassebo mwe munna okuwahaaga n'oteekayo ggaadi mugee nti owunya akamwa nakyakitegeere ogula eddagala lyamanyi lyakawoowo naye akajanja kaaka abeere nako mukyalawo n'akomawo akwetegekedde ayambadde bulungi olusifa abambala hijaabu yedizayininze yenna yeebyudde wallahi n'omuyitako bisebe kwa n'otamuwa ti
Pati sikutikidiwa maswabula no musitulako no mugamba nemba demanyina mugenyi ntide no mumanyira kasapula izako kabadde akusubira munne yakubuze buzalawo boso olo mukola ki neno ngani bino byebiki mulinga abaana bato mwekuzabya abamalaya sebo mukawamu eyo mukwano omukyala obomaze omutema mukirizo obujanja bw'abakyala be bakola yagenze mu buliri nayalamu amanyago n'atekamu obuswiti gweno jja n'obusamba busambi ne bugweri n'otamuka kuti munne weebale akaswiti kano n'okateekako omwana ye n'okamuliisaako wabula bw'obeerawo oba omuyambe n'okalako nabo ocwacwo n'okaswankula agenda okujja okuleeta akajuisi nga kaswiti okamazeewo alaba bukutaawo tomwebazizza mukawaamu bassebo ekyo nakyo mukiyambeko kiberemu abalamu ina abawala bato bambi ayina akajanja ke ayina omuzannyo gwe awulanga bw'ojja ayagala wenna akwevulungulire kuli naye bw'omusindika eri tomanyira nze siri kitaawo tulinga omwana omuto kati bali baswabula banaazanya ki bannange swabula ayina ekiseera ki n'omukyala ayina ekiseera ki omukyala Aisha yeewekanga ku Nabbi sallallahu alayhi wa sallam baakolanga emizannyo mingi ne beegoba ne bakola batya ng'akajanja Nabbi akaaniriza era omukyala n'akamutikula bulungi era omukyala we n'atebenkera naye bannange mwe abasitulesinga bannammwe kakati uno tuli mu kovidi kaseera kakweguyaŋŋana naye omwami otuula mu nnyumba abalamukolana mu mawooteeri muli bafumbi muli balongoosa bakiriina naye wallahi otudde mukyala n'akola emirimu okuva ku makya n'azibya obudde tumuyambyeko tokoze eki naye nga n'awaka naawe ddalula nti mukyala ng'akoowa naye oyagala emmere agikuwere mu budde omwana akaaba abalala bali mbuto abalala bagenda kuzifuna tunagenda okuva mu bino nga bonna bonna mbuto njereere naye tubayambye tutya n'olwekyo mukawaamu eno allah subhana wataala yategeeza mbasajja erimu ebintu bingi n'olwekyo n'okuyamba ku mukyala emirimu mubaka yakolanga emirimu gy'awaka mukyala Aisha atunyumiza nagani Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakolanga emirimu gy'awaka swala bwe yatuukanga n'agenda asala n'amala n'akola ki nadda we atandikira we yakumye sebo mwannyinaze ng'oli mugoberezi wa mubaka sallallahu alaihi wasallama katonda gwe yagamba ti lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mulina ekyokulabirako ekirungi ku mubaka wa allah oyo nga kyakulabirako kirungi naye allah nateeka kakoza akagamba ti liman kana yarju llaha walyaumal akhir buli yenna asuubira okusisinkana allah amusasule ng'asuubira n'olunaku lwajja kuyina maaso ga allah ateekeddwa kubeera ng'agoberera mubaka genda obuuza omubaka omumaka yakola atya genda osome hadisi za Aisha zonna kuba Nabbi yagamba nti ebitundu ataano ku kikumi eby'eddiini abirekedde Aisha yali ategeeza bufumbo aga yagamba mugere mbiyige ku mukyala oyo n'olwekyo bassebo bwe tuba twagala okumanya kigambo kawamuuna ebyo byonna byonna byetulira mu kigambo ekyo kiriko ebigambo bingi allah waali baatuwadde obulamu tulyongera ntongera okutegeera naye ng'omwami sebo tuli abakyala bana buli mukyala alina ekifo kye era mukawaamu eno gye tulina bannange mwe muli okubeera nti omukyala muliise kyayagala muliise kyayagala lwaki gwenze njagala matooke oli naali omuceere olala wakawunga n'olowooza nti ffena ojja tuwa muceere ojja tuwa matooke owakawunga muwa akawunga ke eyo kawaamu owamatooke mu amatooke ge eyo kawaamu n'owomuceere mu omuceere we eyo kawaamu ekyokubiri emiwendo tegifaanagana mukyala we nza okuba nga alekawunga kamuka nusu lukumi nze omuceere gwa nnya eyo bwe oyo kyayagala era mu mativu takubanja bigweri mu miceere kawaamu endala basebo gye mulina okubeera nga mumanya kwe kubeera nti temunyumya byama byaffe mubakyala balala nze byewange nakanwagi tebikwatagana na byewa mayimuuna mayimuuna beera n'ekisenge kye bw'ojja ewanakanwagi kiggale bw'obeera ewanakanwagi simulula ebyewanakanwagi era tetufaanagana mu ntambula watolooza emmotoka zonna zifaanagana tezifaanagana n'olwekyo emmotoka nga bwe zitafaanagana eya petro n'eya dizero tezifaanagana bw'oba ovuga ya dizero kola bya dizero bw'oba ovuga ya petro vuga ya petro ojja kubeera ng'okoze eki ofuuse omusajja ayimirizaawo abakyala bano ngeri esinga okubeera nga nnungi nnyo n'olwekyo akasembayo katono nnyo ku mukyala insha allah we tulitandikira nti omukyala bino byangu ffe gye tuli Nabbi ffe yatugamba kukolayo ebintu bina byokka yagamba bino bina omukyala bw'obikola bwe bibyo ebyejjana n'obufumbo biba bikoze eki biwedde ekisooka yagamba ti idha sadat lmaru at khamsaha mukyala bw'aswala eswala ze ttaano
waswamati shaharaha nasi omwezi gwa Ramadan wa hafidha farujaha ne yekuuma mukyala yambala hijabu nga tojambala lwa kuwa omwami ajagala yambala onyumenga bolanti nyume ne nyebise ekyokuna wataati zaujaha au baaliha naberanga agondera omwami we kwebyo byamulagira nga tebikuntana na busiramu ebyo tuli bitunulako mulundi omulala gw'omukyala obuvunaanyizibwa bwo Katonda akwagaza ki ku bufumbo bwo ku mwami wo eyakuwasa n'akujje wammwe n'akuteeka mu muzigo n'akuteeka mu maka n'akuteeka mu ki biki ebigenda okwokesa omuliro singa oba tobikoze ku mwami ono naawe biki bigenda okuyingiza ejjana singa ono oba obikoledde omwami ono bwetunaategeera buli omu obuvunaanyizibwa bwe tujja kubeera nga tuvuga bulungi lwaki obuvunaanyizibwa bwa driver kuvuga motoka oba kondakita kusolooza ssente era driver tayinza kuva eri najja n'asolooza ssente nebo nababeera mu motoka ki mu motoka emu n'olwekyo mu maka tubimanye nti ani driver ye mwami ani kondakita ye mukyala kitegeeza omulimu omunene gwani ekyo jja kubeera nga buli omu akyebuuza era asobole okubeera ng'akyeddamu twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde akaseera kano era tumusaba atuwa obulamu obulungi tumusaba atukumira obufumbo bwaffe bano mu kaseera kano ke tulimu akazibu abutulongoseze abafumbo kye muteerabira okusaba ennyo Allah subhanahu wa ta'ala ekyokubiri obutanyiiga mwewala okunyiiga temunyiigagana musobole okutambula temunyiigagana gezaako okulaba ng'ebinyiiza munno obyesonyiwa okole ebimusanyusa byokka abakyala abasajja baba baavu baba banakuwavu baba balina ennaku buli ssaawa ennaku ebyebaluma gezaako gye mumalako omulage nti gwe w'oli gwe w'oli ebisigadde byonna bijja kubeera biki bijja kubeera byangu subhanaka allahumma bihamdika ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته